maziga Hajji mukomera amaziga anebaganda be gabayisemu au wola bakatino musajja watu emisango wejaddizibwa bibeddala report ya medical eyabasawo erazenti ono teyaliwo nkusaba video eno mpanvu obula juwa kadde era soka ojimpereka like katino bwe bitibwe byabadde medical report ewandu de Hajji bila mwesu biyonna usubira duku kiriza chuta kule mukulimbibwa limbibwa omwana okusinzira ku medical report yes yakoze sebwe mabege emyezi 5 te yakoze mabege emyezi 5 naye ekintu ekyamukozesa si musajja nti ye yamukozesa kubanga cracks ze yafuna mundawe ziringa kino ekintu abakyala kibakozesa kino ekikyajingibwa kino ekyamanda nti kyekyamukozesa nga baagala bateeke Hajji ku pressure eyo gye bamutaddeko nti yasobya ku mwana naye nga Hajji takikolanga Hajji tumubuuzizza maaso ku maaso n'agamba obulamu bwe bwonna tayingirangako mu kisenge ky'abaana. Ripoti eraga omwana Nisha yandibanga ekyamukozesa yali artificial zubula. Ebyaddala kigambibwa ono omwana ekintu ekyamukozesa teyali muntu era ebyaddala kyefaananyiriza okuba nti tekyali kintu kya bulijjo. Gudi ezo mulimu nyingi nnyo ezo ozimutegedde bulungi. Kyemanyi abasinga wano bw'oba oli mukulu ozimanyi bulungi. Wali ez'amasannyalaze ne wabaayo ez'okyajinga ne wabaayo eza enkola endala nnyingi nnyo. Wabula Nisha akyandibanga okusinziira ku basawo bigambo bya Hajji ne kanso wali ate mukomera ebyaddala bakakasizza bulungi nnyo nti omwana medical report eraga yali ate bweti obuyafuluma nga Hajji yali ddala teyekuusa nate ku bino byonna kati ekisingira ddala okukwasa ennaku wenjagala ulize wano wakulu nnyo omwana yandibanga mu kaseera ebyo ebintu byonna ebyabirirawo Hajji yali awe ekyabuzibwa mama abalakaki wamagwe ebyaddala bino osana obyewulidde kati njagala ulize n'obwegendereza abakulu bano bayogedde ne Hajji okuva mu komera teyakozeseddwa gulo teyakozeseddwa ennaku bbiri emabega ate teyakozeseddwa ennaku ssatu emabega teyakozeseddwa wadde wiiki emu emabega wadde wiiks bbiri emabega wadde wiiks ssatu emabega kiteekeddwa okuba oba kirowoozebwa okuba nga tekaali munansonyiwa bwe muba munansonyiwa ngaera kyogera nga bwe kiri nti it was not penis okusinziira ku mwana engeri gy'atunula munda ne kubye bazudde DPC wennatete ne bakwata Hajji ne bamulemera olwa emotions z'omukazi n'okulajana kwe yali akaba era Hajji atugambye ne kansa atugambye mbunge nkaba y'omukazi oli nga ne bwoba wa security mazima osobola okusooka n'omulemera kubanga yeki ya masteringa kwe kukaba kwe kukakasa nti tagenda kukiriza wakiri okufa okwesula mu motoka Hajji singa bamuta ngugambe ebyo na Hajji abyogera nga akaba ayogera kimu bibiri bwe akaba ayogera kimu bibiri bwe yesangula amaziga bwe mumugumya namu abazze okumulaba ne musoberwa ne mugamba bannange kikino Hajji atugambye Nisha ali mu myaka wakati we 15 ne 16 ne mubuuza wawasa mama wa Nisha nga Nisha ali mu myaka ngemeka nangambe kitufu kiri nti Nisha yali akyali muto yali myaka ongeena Hajji fetugamba facts ezivudde mu kanso ali mu musango then ne Hajji kubanga ne kansa abaddewo ripoti y'abasawo yagamba bweti jukira Hajji tiyajjako bw'omulanga ngaayagala kufa bufi ngagamba omwana we omusajja amukozesezza era omwana we ali bubi ripoti y'abasawo netugamba bweti njagala uwulirize bulungi ripoti y'omusawo netugamba bweti
mubere kati mupaka simidi ya walu ne byenaba nera bidde abamu kubetuba defenna mbalabye ko wano bagenda kuongera babana raisingire ensonga mupaka simidi Hajji natugamba biye byali side zeri ebyava mu basawo dukirire omulanga Nisha chokka uliriza hakansa akalala kangambi kanso na agamba mu report mwenyini muri mwaka gamba akagamba mulirize muri mwaka gamba akagamba nti omuwala yakozesebwa nali gundi jangochi tuyambeko mupaka simedia jangochi tuyambeko okusinzira ku cheba tugambi oyo mpaka simedia abadde yo bwe tubadde fenna yavudde Dubai era zokwanga naye wasukide munojja na tugamba enti omwana yakozesebwa emyezi etaano emabega kitutte bbanga ne bakaza nkugamba ebivuddeyo ne bakaza Nisha ne bamugamba yogera wakakibwa yokwano mpaka soka we muting mukatono nnyo ne bamubuuza wakakibwa ddi omukwano omwana nakola statement enti mugwa kutano uliriza omwana agambye nti bamwe bakako mugwa kutano omugwa kutano Hajji na gamba yee mugwa kutano sali na mu Uganda sali na mu Uganda ne bamubuuza osobolo tukakasa obo kutuwa erika kasanti dala kitufu tewali mu Uganda Hajji nabagamba passport yange ekiraga na buli kimu kiraga tikirufu sali mu Uganda lawyer we nabibaletera nga Hajji yayingira mupakasi Hajji yajja mugwa mukaga ngenda kuzo mwezi meka we damochi wende labi don't jukizem mupakasi media yakoma wo mugwanga oyina bagamba nti Hajji yali amaze n'emyezi munana nga tadda Uganda. Yes. Era bwe yakomawo wano omukyala n'atandika okweyombyayombya n'amukola ebintu bingi n'ayombayomba nga yeyombyayombya mbw'atera amuggyeko waya atandikira awo. Kale tweyanziza. Era ekyokubiri abantu. Oh, sorry. Uzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua. Nkosa choto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku choto kino n'osula akabani, ne nkusabira. Buli alina ekizibu na ddala mu abali e Bulaya, n'ompereza amannya. Ne nga sula mu choto kino, ne nkusembere dua, ne nkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeze abana adamu nkozi sankofu kuchoto kuno namala kusindika nkofu yonegende banja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa Hajji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Hajji miti ngamba nyimidolo alero ngukumasira abana adamu bompereze biwandiko bina byo bompereza ngo liye Bulaya mbikwata nembizinga nemwandika kwa papra nembisula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulule byo babikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musajjo munja amufuna sange bakunamba 0752 87 15 15